Lero Imam Bukhari agamba nti babu ma yahillu minan nisa'i wa ma yahrum. Tiguno omulyango gugenda tubuulira abakyala abakkirizibwa okuwasa n'abakyala abali haramu okubeera nti nno tubawasa. N'aleeta aya n'agamba wa qawluhu ta'ala, omulyango guno ngutandisizza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala agamba, aya eri mu suratu Nisa ya 23 agamba nti hurrimat alaikum ummahatukum, kiri haramu kumu okuwasa bamaama bammwe abaabazaala. Wa banatukum, ne bawala bammwe be mwazaala. Wa akhawatukum, ne bannyinammwe be mwazaalibwa nabo. Wa ammatukum, ne bassenga bammwe abazaalibwa ne bataata bammwe. Wa khalatukum, ne bamaama bammwe abato abazaalibwa ne bamaama bammwe. Agamba nti wa banatul akhi, n'abaana b'abaganda bammwe kiri haramu okubawasa. Wa banatul ukhti, n'abaana baba nyinammwe kiri haramu okubawasa. Agamba nti wa ummahatukum allati arda'nakum, ne bamaama bammwe abaabayonsa. Wa akhawatukum minar radha'a, ne bannyinammwe be mwayonka nabo ku bbeere erimu. Agamba nti wa ummahatu nisa'ikum, ne bamaama b'abakyala bammwe. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, ne bawala bammwe abali mu maka gammwe naye nga si mmwe mubazaala wabula bajja ne bamaama bammwe. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, naye abo nga bali haramu singa babeera mu nga baana b'abakyala nga mwabeerako nabo mu nsonga z'obufumbo. Agamba fa illam takunu dakhaltum bihinna, bwe babeera ng'abakyala tembaddeeko nabo mu nsonga za bufumbo ne mwawukana oba ne bafa, awo abo abawala tebabeera haramu kumwe kuba bamaama bammwe bamaama baabwe muba temwabadde nabo. Agamba nti wa halailu abnaikum, agamba nti fa illam takunu dakhaltum bihinna, bwe mubeera nga bamaama baabwe temwabaddeko nabo mu nsonga za bufumbo, fala junaha alaikum, tebabazira abawala oluvannyuma lw'okubeera nti mwawasizza bamaama baabwe ne mwawukana nabo ba ne bafa nga tembaddeeko nabo mu nsonga z'obufumbo. Agamba nti wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, ne bakyala b'abaana bammwe be mwezaalira ddala abaana bammwe abava ku migongo gyammwe. Wa antajimau baina al ukhtaini, n'okugatta ba sisters ababiri n'owasa omukyala n'owasa ne muganda we, illa ma kad salafa, okuggyako ebyasooka. Inna allaha kana afuwan ghafura rahima, bikatonda yasonyiwa kubanga mwali temumanyi. Kati wetunuulira aya eno erimu abantu abali haramu okuwasa 14. Ibn Abbas agamba haruma minan nasabi 7 wa minas sihiri 7, nti mulimu abali haramu nga baluganda bo 7, agamba n'abali haramu olw'obuko nabo bali 7. Kakati amma sab'u bisababi faminhuma 2 birradha, agamba nti nno abantu bano 7, abantu 7 abali haramu olw'oluganda mulimu 7 nga baabuko, ne mubaamu 7 nga baaluganda. Kati n'abo 7 bano ab'obuko betugenda kutandikirako hadithi yaffe eddako. Hadha wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.